Salva Islamic Day and Boarding Primary School yessomero eryesigika mu kuwa omwana w'eggwanga omusingi omugumu ddala mu by'eddiini n'ensi ate ku ssente ezisoboka buli muzadde. Abasomesa balina omukwano gw'abaana. Abaana tubaliisa emmere ebayambako okuzimba obwongo n'omubiri nga twaniriza abasulayo n'abaveeka mu bisulo byaffe eby'omulembe ddala wamu n'emmotoka ezitambuza abayizi ng'omwana tumuteera ddala ku mulyango gwo. Ku Salva abaana tubayigiriza esswala wamu n'okusoma Qur'an mu butuufu bwayo era ne kifuuka kitundu ku bulamu bwabwe. Okuwandiisa abayizi ab'olusoma lw'omwaka 2024 kugenda mu maaso ku ssomero awo Mpigi Bboza oba okuyita ku nnooti 7 nnooti emu 327 464 ne ku nnooti 772 327 464 oba nnooti 7 nnooti 6 332 361. Salva Islamic Day and Boarding Primary School, in Allah we trust. Salva Islamic Day and Boarding Primary School yessomero eryesigika mu kuwa omwana w'eggwanga omusingi omugumu ddala mu by'eddiini n'ensi ate ku ssente ezisoboka buli muzadde. Abasomesa balina omukwano gw'abaana. Abaana tubaliisa emmere ebayambako okuzimba obwongo n'omubiri nga twaniriza abasulayo n'abaveeka mu bisulo byaffe eby'omulembe ddala wamu n'emmotoka ezitambuza abayizi. Alhamdulillah mu'izzu man ata ومذل من عصى وخالف أمره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أيها المسلمون، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله، فإن تقوى الله هي السعادة العبد في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: وتزودوا فإن خير زاد التقوى واتقون يا أولو الألباب. وقال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أيها المسلمون، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار والعياذ بالله. Atenderezebwa Allah subhanahu wa ta'ala nyini matendo. Asitula omuddu we Allah subhanahu wa ta'ala era oyo yenna abaamutidde. Akakkanya oyo Allah subhanahu wa ta'ala avudde ku biragiro bye Allah n'amufuula owa wansi. Alisigaza ekitiibwa omuddu mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala bw'aliba akoze ebyo Allah subhanahu wa ta'ala by'ayagala. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Asinga ekitiibwa mu baddu ba Allah yoyo asinga okubeera nga atya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumusaba Allah okusaasira n'emirembe biddeero w'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam eyatugira n'eddiini eno y'obusiraamu. Allah gwe yasindika eri ensi eno atujje mu kizikiza ekyokusinza ebirala omuli emiti n'ensozi n'amayinja na byonna ebisinzibwa awatali ye Allah subhanahu wa ta'ala, tubeere nga tumusinza mu bwomu bwe. Okutumibwa kwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rahmatan lil alamin, kwa kusaasira eri ebitonde byonna eri ensi eno. Anaamugoberera n'akwata obuufu mwe yayita, n'agoberera ebigambo bye n'amukoppako enkola ye mu kugula, mu kutunda, mu kuwasa, mu kukola ibaada n'embeera zonna yagenda okubeera nga afunye obuwanguzi. Mbasabanga neegayirira Allah subhanahu wa ta'ala asse okusaasira n'emirembe eri ow'ekitiibwa oyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
baddu ba Allah abasembedde mu khutuba eno ey'ekitiibwa, naamira omwoyo gwange nnyo okusinga nammwe ne mbalaamira okubeera nga tutya Allah subhanahu wa ta'ala. Twesibirire entanda egenda otujja mu bulamu buno obw'ensi. Nze naawe tetumanyi tusigazza kyenkana ki mu bulamu buno obw'ensi. Teri amanyi kigero ki kyasigazza ku mwaliiro guno ogw'ensi. Ensi mugiraba abantu bajjulukuka buli kiseera. Abasinze ennyo Allah, Allah abatwala. Abajooga ennyo Allah, Allah abatwala. Atwala abamanyi n'abatali bamanyi Allah. Atwala abagagga n'abatali bagagga. Atwala abo abawansi n'abo abeeyita nga bawaggulu. Omukozi w'ebyo byonna ye Allah subhanahu wa ta'ala. Bannange Allah tumutye, twegendereza obusungu bwe, tukwate ennyo ebiragiro bye yatulagira, tusobole okulaba nga tununula emyoyo gyaffe, nga tuginunula okuva mu muliro, nga twegulira ejjana, nga tukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yatulagira. Baganda bange abasiraamu, albai'u washira, okutunda n'okugula byaliwo hatta fil asri aljahili, mu biseera ebyobutamanya, era ng'obutale bwaliwo. Obusiraamu bwe bwajja ow'ekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kaana yamurru fil aswaq, yayitanga mu butale ng'ategeeza abantu man ghashana falaysa minna, yenna attirira n'atagoberera busiraamu, nattirira mu ebyo byatunda byagula, falaysa minna, si wa muffe. Ensonga y'okugula n'okutunda obusiraamu bwagiyimirirako nnyo, kubanga mwe muli almuamala baina nnansi, enkolagana wakati n'abantu. Atunda obulungi n'agula obulungi, ayingira mu ekyo nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kye yagamba nti rahima Allahu abdan, asaasire nnyo Allah omuddu, samhan idha baa wa samhan idha ishtara, bw'abeera omulungi mu kiseera eky'okugula era bw'abeera omulungi mu kiseera eky'okutunda. Baganda bange abasiraamu, okumanya okugula n'okutunda nsonga nkulu. Bw'oba togigoberedde ennyo mu mateeka ag'obusiraamu, eyinza okukuyingiza omuliro. Yagamba ow'ekitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ti Allah yakakasa omuliro ku mubiri gwonna oguwangaalira ku haramu. Bw'oba otunze bubi osobola otunda haramu, bw'oba oguze bubi osobola okugula haramu, n'owangaala obulamu bwo ng'oli ku haramu. Olwaleero abantu bangi yabi'una wala yubaluuna bi ahkaami ddiin, bagula ne batunda naye nga tebagoberedde mateeka g'eddiini. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yagaa nti la yadkhulu fi suuqina, tewabeera wayingira mu katale kaffe man la yatafaqahu fi ddiin, oyo yenna atayize mateeka ga ddiini, amakulu amateeka ag'okugula agamulambika ogula booti era otunda booti. Ensonga y'okugula n'okutunda, abaganda bange abasiraamu, nsonga nnene eyimiriddeko okulya kwaffe n'okwambala, eyimiriddeko ebyo tuteeka mu mbuto zaffe. Tulina okulaba nga twegendereza okugula kwonna n'okutunda kwe mulimu abakozi aba bizinesi, kulina okuba nga kuyimiridde ku misingi gino wammanga. Omusingi ogusookera ddala kwe kubeera nga entundayo n'engulayo erimu obusiraamu n'eddiini. Okutunda kwo kwotunda kulina okuba nga busiraamu bwe bukufuga. Omuntu tatunda kyayagala, tagula kyayagala, wabula atunda ekyo obusiraamu bwe kyamukkiriza, era n'agula ekyo obusiraamu bwe kyamukkiriza. Musingi ogwokubiri as-sidiku wal amaana, okubeera ab'amazima n'abeesimbu mu kugula ne mu kutunda. Bannange tubeere b'amazima. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yasuuta abasuubuzi abayimirira ku mazima, n'atulaga akabenje akanene ennyo eri abasuubuzi abatayimirira ku mazima ne battirira n'emu ebyo ebitakkirizibwa mu kutunda. Olwaleero ebikyasa ennyo mu katale ak'ensi yonna, ne bikyaka e Uganda, ne bikyaka mu Amerika, ne bikyaka e Dubai,
attalaubu bilminzan, be bantu okubeera nga bazanyira ku nsonga ya minzan. Ebipimo, abatunzi mwenna mwegendereza ebipimo. Allah atukubiriza mu Qur'ani ey'ekitiibwa naga nti wailun lilmutaffifin, akabenje kali akanene eri abo abakendeza ebipimo ne minzan. Baganda bange, tatfif alminzan wattalaubu bilkail, abantu okubeera nga bazanyira kukendeza ebipimo ne babeera nga tebafuddeyo, so nga kiriko ekibonerezo kinene mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Twegendereza ebipimo ebya minzan. Wa aqimu lwazna bilqist wala tukhsidu lminzan, Allah yatugamba tubeere benkanya ku minzani. Bwe tuba tuguza abantu tubeere benkanya mu bipimo. Buli yenna alina kyatunda beera mwenkanya mu bipimo by'oguza abantu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatwewaza nnyo al-ghish, abantu okubeera nga bakwenya mu kugula kwabwe ne mu kutunda. Oli n'atunda ekintu nga tayogedde mazima, n'alaga omuntu kino original so nga duplicate, n'alaga omuntu kino yakijje gundi so nga tekikkirizibwa. Kyobulaba obusiraamu bwaharamisa okuyitiriza ennyo okulayira mu kiseera eky'okutunda. Abantu bayitiriza ebigambo by'okulayira, wallahi sifunako, wallahi siina kyenfunako, wallahi tukolera muloosi. Obusiraamu tebukkiriza muntu kulayira, kuyitiriza kulayira mu kiseera eky'okutunda, kubanga mu butuufu beyogera oba toyogera mazima. Teeka ebintu byo ku minzaani entuufu, oteeka ebintu byo ku bipimo ebituufu, kubanga minzaani okukendeeza ebipimo kigenda kukufuukira akabenje akanene ku lunaku olwakhira. Nga Allah bwategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa nti wailun lilmutaffifin alladhina idha ktaalu ala nnasi yastawfuun wa idha qaaluuhum aw wazanuuhum yukhsirun. Ne Allah yagaa nti ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, abatunzi abo abakendeeza minzaani, abakendeeza ebipimo, ala yadhunnu, tebalowooza nti abantu abo Allah agenda bazuukiza. Buli bw'oba ofumintiriza tosuubirayo kuzuukira. Entunda gy'otunda etali ya busiraamu erimu okukendeeza ebipimo. Genda olwaleero ku bantu bonna abatunda ebipimo nga babitundira ku minzaani nga kubapimira. Otunulire minzaani wansi waliyo obuyinja, wansi balina kye bateekayo. Genda ku batemi b'ennyama olebe basoosa mu nnyama. Baganda bange abasiraamu, ensonga y'obutazannyira ku minzaani ku kukendeeza bipimo mu kutunda kwaffe. Ensonga eyokubiri, obutayitiriza kulayira mu kiseera eky'okutunda. Lwaki olayira? Lwaki otegeeza gw'oguza nga bw'otafunamu, nga bw'okolera ku loosi kyokka nga ate okulembeza linnya lya Allah, kyokka ate ng'okakasa oli mulimba? Baganda bange abasuubuzi, twewala ekigambo ky'okuyitiriza okulayira mu kiseera eky'okutunda, kubanga tuyinza okugwa mu nsobi n'olaba nga ayogera ekigambo olulimi ne luseerera n'olayira, naye ate ng'olayira bweru wa busiraamu. Tubeere beesimbu, tubeere b'amazima. Engula endala etakkirizibwa mu busiraamu olwaleero abantu nga bagigayalirira, at-ta'amulu birriba wal maisar, abantu okubeera nga bakolagana n'emmaali eya riba, n'emmaali erimu enfisse eya interest, n'emmaali olwaleero gye tulaba abantu gye babeeramu ey'okubeera nga bali mu kimaaru, mu betting. Embeera efaanagana kuba eti obusiraamu bwagiharamisa, naye tudde ku riba nga tunnabagenda ku betting. Allah tegeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa yagaa nti ya ayyuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, ttaqullah, mubeerenga mutya Allah, wadharu ma bakiya min arriba, era mutye nnyo okulya emmaali eya haramu, mutye nnyo okulya emmaali ey'enfissi, mutye nnyo okulya emmaali erimu okubeera nga erimu riba. Allah yategeeza mu Qur'ani ey'ekitiibwa n'agaa nti fa in lam taf'alu, bwe munaaba temukikoze ne mutakyewala, fa'adhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, bannange mulangirire olutalo wakati wa Allah n'omubaka we. Ensonga ya riba olwaleero abantu basuubula ne bagula naye ng'emmaali yaabwe erimu interest. Owange gwe omutunzi, emmaali ye eyimiridde ku halal, nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yatugaa nti inna alhalala bayyin wa inna alharama bayyin. Halali Allah yamunnyonnyola,
ne haramu Allah namunnyonnyola, ne haramu Allah gwe yannyonnyola namuteekako obusungu ng'abamanyi abo we bagamba mu Qur'an nga bavunula Qur'an ey'ekitiibwa teriyo aya Allah gye yakozesaako obusungu bw'amaanyi oluvannyuma lwa shiriki ng'ensonga ya riba. Allah n'atuuka n'ogga nti mulangirire wakati wa Allah n'omubaka w'olutalo bwe munaaba temuvudde ku riba. Baganda bange abasuubuzi riba, osobola okusuubula Allah n'akuteera baraka ng'emmaali yo temulimu riba. Yamhaku llahu riba wa yurbi sadaqat. Emmaali erimu riba Allah agisaanyaawo, ate emmaali etalimu riba Allah agiyinjuwaza n'ebeeramu baraka. Mu bimu ebijja baraka mu maali yaffe kyova olaba olwaleero abantu bakola ne basuubula ne babeera ku nnyonyi ne batikkula konteyina ne basigala nga baavu olubeerera, ne bafa nga tebamatidde, ne bafa nga banaku. Lwaki? Kwe kubeera nga batabika bizinensi zaabwe ne batabikamu emmaali eya riba nebafuukira ekizibu, buli kiseera ne babeera mu bwavu ne balabanga abatalina. Baganda bange abasiraamu, twewale okuyingiza mu busuubuzi emmaali eya interest, emmaali eya riba, kubanga Allah agisaanyaawo n'agijja mu baraka ate ng'egenda kufuukira ekizibu ku lunaku olwakhira. Abantu bonna abalya riba tebagenda kusobola kusituka ku akhira, beetengerere, bagenda kubeera mu bibonerezo by'amaanyi nga binyoomofu lwakulya interest, lwakulya sente za bank, lwakulya sente zirimu riba. Abantu ne babeera nga bali mu maali, mu busuubuzi obufaanaganako bwe butyo. Hatta olaba obusiraamu bwaharamisa omuntu okukola mu kitongole ekyamanyi nti kikolagana ne interest. Banka gyamanyi n'agiyingiramu n'agikolamu. Olw'obusungu Allah bwe yassa ku maali eya riba, yagamba Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah, yakolimira Allah, yagoba mu kusaasira kwe akila riba, omuntu yenna alya riba, wamukilahu, n'oyo gwe bagiriisa ng'ategedde, washahidaihi, n'oyo ajulira n'ateekako signature. Bameka olwaleero nga beerusi nga basiraamu abayamba abantu ku mpapula ne babanguyiza process ey'okufuna interest mu bank, ey'okufuna sente money lender. Abagwa mu kweryo bameka abo? Naye nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti la'ana Allah akila riba, yamukolimira Allah n'amugoba mu kusaasira ku omuntu yenna alya riba, n'oyo gwe bagiriisa n'ajulira, wakatibahu, n'agiwandiika obuwandiisi. Beerawo ojulire, sayiningiraako wano, baagala emikono esatu n'oteekako omukono signature yo. Allah yakugoba mu kusaasira. Bw'abanga abantu abo abajulira gwe bagiriisiza ng'ategedde nti emmaali ya interest ya riba, Allah yamugoba mu kusaasira kwe. Lowoozaayo omuteeko gw'omuntu omulala agiridde direct n'agenda n'agaa nti gye njagala ngiteeke mu bizinesi. Baganda bange, ebisaanyizaawo bizinesi zaffe okubeera nga ziri mu baraka y'ensonga ya interest eya riba. Mugyegendereze, mugijje mu maali yammwe. Obuzibu obutuliisa emmaali eya interest be bantu obutamatira atama, omululu, okululunkana, atanafusi, okuvuganya n'abalala. Oli alabanga asigalidde, munna alaba ali beyond, atikkula konteyina 3, atikkula konteyina 4, oli n'ayagala amuvuganye naye ng'agwa mu haramu. Lya akatono nga ka halaali akatagenda kufuukira kayinja ku lunaku olwakhira, nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yatwekesa emmaali eyo eya riba. Entunda endala etakkirizibwa mu busiraamu alkimaru, abantu okubeera nga bali emmaali eyo ey'amaisar, ey'okubeera nga abantu babeetinga zaala. Emmaali yonna eya zaala ya haramu, kubanga mulimu kimaru, mulimu maisar. Emmaali yonna ng'egwa mu kkeeryo obusiraamu bwagiharamisa. Naye olwaleero bameka abali mu zaala? Ateeka wano, nono n'ateeka wali, ne babeera nga bali mu zaala. Baganda bange abasiraamu, zaala ali haramu. Ng'era obusiraamu obutatukkiriza kulya maali eva mu mikono egyo, obusiraamu bwakiharamisa. Naye olwaleero abantu bagenda ne mu betting direct, abasiba emipiira bameka? Olwaleero emipiira gifuukidde abantu abavubuka, obasanga nga money pass zonna zijjuddemu bupapula kusiba
naye nga beerabidde nti oyo zaala awedde emirimu. Hatta nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yali atwewaza emizannyo egifaanaganako bwe giti, yayogera mu bigambo bya hadisi eri musnad Imam Ahmad n'agamba nti man laiba binardash, omuntu yenna azannya ebintu ebyo, kano kafuna kano kalya, ng'ayagala zaala alye oba oli amufiirize, fakaannama sabaga yadahu fi lahmi alkhizin, abanga addidde omukono gwe n'aguteeka mu nnyama ey'embizi n'akwata mu bwati direct. Olw'akabenje akabi akali mu kuzannya emizannyo egyo emibi, kubanga girimu okubeera nti abantu bali mu mbeera eyo ey'okubeera nti nno bali mu zaala afaanaganako bw'ati. Naye bameka olwaleero nga balina ebibanda bya maali ya zaala era nga babifunamu, ebifiirizza abantu ne bibazza emabega. Oli n'abeera nga tayagala kuteekamu maanyi kukola, ebirowoozo abitadde mu kusiba. Abasiba emipiira, abavubuka naddala abalabi b'omupiira, abantu b'omulembe guno Allah abagezesezza nnyo n'omuzannyo ogwo. Allah agezesezza nnyo abantu n'omuzannyo ogwo. Kisookera ddala gubajja mu kutendereza Allah, ne gubateekamu obugayaavu, ate ne gubasuula mu nsonga ennene abalaga beyond, ne batuuka n'okusiba ne bagwa mu zaala. Baganda bange abasiraamu, zaala ali haramu. Tubeere nga tumwewala emaali eya zaala eri haramu. Kyemmaliriza nakyo khutuba eno ey'olwaleero, bai'ul ina, entunda eno tekkirizibwa, obusiraamu bwagikazaako erinnya erya bai'ul ina. Bai'ul ina yefaanana etya? Kwe kubeera nga omuguzi azze, kwe kubeera nga omutunzi ayimiridde n'atunda ekintu kye ku ssente ez'obutaliiwo, n'akiguza gw'akiguza ku ssente ez'omu maaso, n'ajja oluvannyuma n'akigula ku oyo gwe yakitunzizza ku ssente eza wansi. Ekyokulabirako kino kankireeteko example. Kwe kubeera nga olina ky'oguzizza munno bithamanin muajjal, ng'okusasula kwa maaso si kashi. Bw'omala n'ojja n'okimugulako ku ssente ez'obuliwo naye bi akalli, ng'omuwendo gwa wansi. Kitegeeza osigadde omubanja. Kye wamuguza luli ku ssente ez'omu maaso oleseeyo ebbanja, wano zze n'okimugulako bi akalli min athaman, ng'omugulako ku muwendo omutono. Otunze emmotoka yo n'ogiguza omuntu ku ssente ez'obutaliiwo emiliyoni 3, n'ojja gwe kennyini eyamuguza n'ogimugulako ku ssente eza wansi ez'obuliwo, n'ogimugulako miliyoni 2. So wali omwali mukola endagaano, wagamba nti nkuguzizza emmotoka yange miliyoni 3, ojja kuzinsasula mu February. Kati n'ojja mu January n'oyagala ogimuguleko ye kennyini ne miliyoni 2, ate nga gwozisasulirawo kashi. Kitegeeza okyamubanja 10. Entunda eyo obusiraamu bwagiharamisa. Ngera obusiraamu bwe bwaharamisa ensonga y'okuyiriba, bwayagala butuggalirewo omulyango gw'okuzimba emitima. Oli n'ayiribira ku dduuka lya munne waatalina mmeeza nga tasasula na renti, wabula ye ali awo kuyiriba. Ekintu n'akyongezaamu ssente ze. Buli ajja okugula n'amuteega, nkirina, kiri mu sitowa yaffe ekatwe, so ng'agenze kikima ku dduuka. Bw'oba oyagala kifuuke kikyo, obusiraamu bugamba ki? Genda okigule mu dduuka lya Jahmada, okiguleyo nga bw'akitunda, kati jangu okitunde. Ono gw'okireetedde ne bw'ataakigule kijja kusigala nga kikyo. So si kuteega baguzi ne mubongezaamu ssente nga n'ekyotunda si kikyo, n'okijja mu dduuka lya Jahmada, n'ojja n'okireetera omusajja ng'oyiriba n'omugamba nti emitwalo 2, so ng'eri akitunda mitwalo 12. Ajahmada buli waawulira nti ekintu ky'okimye okitunze emitwalo 2 n'ojjako 12 n'ogimuwa, alina kuzimba mutima. Kubanga gwafaanana bw'ati atalina na dduuka, nga gw'oyiriba buyiribi bw'otyo, gw'osinga n'okufuna okusinga alina edduuka. Alina edduuka asasula renti, asasula abakozi, ebintu ateekamu amaanyi abisiibula, wabula gw'oli awo okukuba kikalu. Kugamba tulina sitowa n'odduka
n'okikima bw'oba oyagala kifuuke kikyo mwana wattu kigule ku ssente zo kubanga obusiraamu bwaharamisa omuntu okutunda ekitali kiki naye wano bw'oba omuguzi omulaga nti kiki omulaga nti kikyo nkirina obusiraamu bwagaana okutunda ekintu omuntu ekitali kiki okujjako nga gwokiguza omunnyonnyodde nti waliwo omusiraamu alina edduuka ku nasa alina rims alina mashini kaŋŋende ndabe ssente zakitunda naye bwe nakukolera omulimu ojja kunsasula yinza okukuyambako hatta n'oli gwoleetedde bakasitoma asobola okuwaayo akasiimo naye mmwe mukijjayo ng'ekyammwe era n'omulaga nti nina edduuka tuulaawo engula eyo obusiraamu lwaki bwagiharamisa abantu obutazimba mitima obutafuukira bannaabwe bizibu oluvannyuma teriyawulira ekyo nti ogobolodde ku kintu kye essente bwe zityo n'asigala ng'ali happy obusiraamu bwayagala butuggalirewo emiryango egyo gy'okuzimba emitima tubeere n'enkolagana ennungi baganda bange abasiraamu twegendereze entunda n'engula tugulire ku misingi emisiraamu tugulire ku misingi emituufu otherwise bwe tunaatundanga bwe twagala nti ensi bwetyo bwetambula tujja kuliisa emibiri gyaffe haramu so nga nabbi waffe muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti omubiri gwonna oguwangaalira ku haramu fannaalu awula bihi okuyingira omuliro kyekigusingira buli wowangaalira naye bameka olwaleero nga bawangaalira mu ntunda etakkirizibwa eri haramu fayabiuuna wayashtaruun ne bagula ne batunda nga bali bweru wa busiraamu abasuubuzi abali wano al amaana bannanga obwesigwa okubeera ab'amazima kulembeza amazima mu kutunda gwo kulembeza amazima mu byotunda allah agenda kukuteeramu emikisa leka kuyitiriza kuyinjiwaza maali kuyinjiwaza kufuna magoba naye nga gwafunira mu haramu aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum walijamii almuslimina walmuslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu watubu ilayhi innahu huwa albarru wa huwa at-tawwabu al-karim الحمد لله ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أيها المسلمون فأوصيكم بتقوى الله بلا ميروكتيا الله سبحانه وتعالى تولي okugula n'okutunda okutakkirizibwa mu busiraamu tumaze okutunuulira bai'ul ina okutunda okulimu akakodyo eri abo abaguza bannaabwe ebintu ne bakkiriza bannaabwe babigule ku ssente ez'obutaliiwo ate ne bamala ne bajja babibaguleko ku ssente ez'obuliwo ku muwendo ogwa wansi n'osigala nga oli okyamulinako ebbanja kitegeeza asigadde akubanja entunda eyo tugejjemu si ya busiraamu ngera bwe mbagambye nti entunda erimu okuyiriba abagula mu mbeera efaanana bwetyo tubeere nga twegendereza embeera erimu okuyiriba tubeere bamazima obusiraamu tebukkiriza kulya sayidisi bbiri naddala abatunzi b'amataka omuntu abeera mu mataka n'afuna nnyo ssente okusinga ne nannyini ttaka muli naamugamba nina ekizibu ettaka lyange nditunda miliyoni 15 sebo naalira mula 28 nga ne nannyiniryo tamanyi n'amulayiza bwe nkuleetera owaabiri osayininga nti nja kusayininga bwe ndeeta owaabiri omuwe ekyapa nti mumuwe ekyapa namuga sayininga n'afuna owasatu ono n'amuwaako ezize n'ajjako ezize ate n'asigala nga ono kennyini amubanja ez'obukozi ate nga ne gwaleese ayagala amusasule ezo n'engulu obusiraamu bwazitunuulira babulooka abali wano okulya essente y'omuntu mu mbeera efaanaganako bwetyo ne mulya sayidisi bbiri kintu ekyo obusiraamu bwakiharamisa twegendereze la yahillu maali muri'in muslim nabbi yagamba omuntu akkirizibwa kulya maali ya muganda we illa bitiibi nafsi minhu okujjako nga nnyini maali ddala atebenkedde
n'akwata n'agamba nti emitwalo egyo 5 gijjo. So singa bwe tukola n'olayiza omuntu n'omulayiza gwe n'ofunana nnyo n'okusinga nannyini ttaka, olina sheya ki mu ttaka eryo era wateekamu maanyi ki mu kugula ettaka eryo? Nnyiniro gw'ofiiriza gwe n'olya ekinene n'olya kwono n'olya kwoli, gwe n'osigala ng'oti. Era ebireetedde emiwendo gy'ebintu okulinnya ba block ba middlemen be baleese emiwendo gy'ebintu okulinnya. Renti alinnye lw'abantu abo ba middlemen, duuka lya mitwalo 4 ni waliwo awo wakati kayungiriza oyo n'aliteeka ku 8. Twegendereze entunda n'engula mu Busiraamu. Entunda endala etakkirizibwa kwe kutunda ekintu kyennyini nga Allah yakiharamisa, oba okukigula nga Allah yakiharamisa. Nga ki? Kabayil khinzir, ng'omuntu okutunda embizi, wal kilab, omuntu okutunda embwa, atamathil, omuntu okutunda ebibajje, ebintu ebirina ebifaananyi ebibajje tebikkirizibwa. Nabbi sallallahu alayhi wasallam naha an bay'il khamr, yaziiza nabbi okutunda omwenge. Bameka olwaleero abasiraamu abatunda omwenge, naddala balina supermarket, bateeka emyenge mu supermarket mu firiji, ate abamu nga nabasiraamu naye nga tebafuddeeyo. Bameka olwaleero abasiraamu abatunda emyenge, oyina aga sirina kyakkola, ye bizinesi eriwo erimu sente naye nga atunda mwenge. Embwa tetundwa mu Busiraamu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti thamanul kalbu khabith, essente zonna eziva mu mbwa nga gwogitunda khabith, kyenyinyalwa bikyafu. Fanaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam an akili thamanil kalbi, nabbi naziiza okulya essente eziva mu mbwa. Bai'ul maitata, okutunda ekifudde kyokka, hatta n'okukigaba tekikkirizibwa. Abasiraamu abamu tukola ensobi, oli n'afiirwa enkoko, n'afiirwa embuzi, n'afiirwa ente, n'agikwata n'agiwa abatali basiraamu nti bagirye. Hatta n'abatali basiraamu tebakkirizibwa kulya bifudde. Allah okuziiza okulya ebifudde lidarariha, olw'akabenje akabirimu, tebiyiye musaayi. Naye ate tunulirayo omuteeko gw'abantu bano abalinnya kuloleza ente, agenze kusuubula mu lukoola, afunyeyo obusente, ente ezo 2 nga bwazitise ku loole ne zifa, naaga zisobola kufiirwa sente, n'azibaaga n'aziteeka ku bbuca, n'aziguza abasiraamu, n'aziguza abantu ne balya ennyama eyo. Kyotunda essente ezo z'ofuna za haramu. Tokkirizibwa kutunda kifudde kyokka, tokkirizibwa kutunda mbwa, tokkirizibwa kutunda mbizi. Bameka olwaleero abasiraamu nga bagenze mu bibiina ebyokwekulaakulanya bali ne bannaabwe abatali basiraamu, naye nga sako yaabwe ekola bizinesi era erina development, ne bateeka project nga ya mbizi ne bazigabana. Olina aga engeri gye ndi musiraamu, nze Jamada, nze Abudu busiraamu munaye tebutukkiriza mbizi. Mr. John, embizi zange mama Jeni zinkuumire, bw'onoofunanga omuguzi nga nze ompa ssente, osigala otunze. Tekikkirizibwa mu Busiraamu. N'olwaleero waliwo abasiraamu ab'emyoyo egyo eminafu egyo mu ddiini abakola ebyo. Tetukkirizibwa kutunda myenge, tetukkirizibwa kutunda mbizi, tetukkirizibwa kutunda mbwa n'okutunda atamathil, ebifaananyi ebyo betuyita amasanamu. Olwaleero abantu bye babajja n'abiteekaawo n'akiguza abantu, dhawatil arwah, ebyo byonna ebirina omwoyo tetukkirizibwa. Olwaleero bameka abantu abatunda ebintu nga biri muharram, hatta nga byenoona n'empisa ez'abantu, ng'okutunda al aflam ashania, firimu ez'essitaza nga zibulumuvu, ng'oli zaatunda naye nga mwajja ssente. Ezirimu ikhtilaatu bayina nnasi, bayina nisa wa rijal, zirimu ekintabula abasajja n'abakyala abeegatta mu bikolwa ebya haramu. Naye ng'oli ye studio gy'alina ye library, entunda eyo tekkirizibwa mu Busiraamu. Waliwo entunda endala bai'ul musarra,
eno egwa ku balunzi. Bai'ul musarra yeruwa ye muntu okuleka embuzi oba ente n'agireka ennaku nga tagikama nekola amata nekola ekibeere bwe kiti. Kati azze okugula embuzi atunuulira ku nnywanto n'atunuulira ekibeere ky'embuzi oba eky'ente n'alaba nga ejja kuvaamu liiters eziwera, naye ng'ono yatega kakodyo n'agireka ennaku 3 nga tagikama n'ezimba bweti. Kati bambi azze okugula atunuulira embuzi ng'ejagaana oba ente ng'alaba nga evaamu amata mangi n'agimuguza. Bw'amala ogimuguza agenda ogikama okugijjamu amata ago agagirekebwamu omulundi ogwokubiri nga temuli. Tekikkirizibwa mu Busiraamu. Bai'ul musarra Nabbi sallallahu alayhi wasallam ekiharamisa ng'era bwe tutakkirizibwa bai'ul majhul wa shira'ul majhul, okutunda ekitamanyikiddwa n'okukigula. Nga ki? Ng'oggula ebiri wansi mu ttaka, obutungulu, lumonde, alina kusooka kuvaayo okugula ekimuli ky'emmwanyi. Kati ogula otya ekimuli ky'emmwanyi? Kati enkuba ng'eno etonnya, senga muzira ajja, omuzira gujja ne gukikuba wansi ku ttaka, olina kugula bintu nga bituuse ku level ey'okubikungula ne bivaayo. Naye oli bw'ataguza musiri gwange guno gulimu lumonde yiika namba, obutungulu buno bulimu gundi yiika namba ze nateeka wano, bwe buba mu ttaka teri. Byonna ebitundibwa mu ttaka, omuntu okutunda ekitasobokekebwa kukwatibwa ng'ekiri mu bbanga, ng'omuntu okutunda enjiibwa eziri mu bbanga ng'oli tasobola kuzifuna, olinaga nti enjiibwa ezo ziraba eziiseewo zange ziri 3%. Oba okutunda ekyo ekitalabika ng'ekiri mu mazzi kyotasobola kufuna, naga nti awo laba awavululaawo waliwo engege erina kirezi, senga wavululawo kikere obanga kiwuka ekiri mu mazzi kyekivulula. Obusiraamu bwaharamisa ebintu bingi mu kutunda n'okugula, naye abasiraamu tetufaayo, tumala gafa kugula ne tuyingira mu busuubuzi. Tubumanyi nga abamanyi okukola bizinesi, naye tuzikolere ku misingi gy'obusiraamu. Nekyenjagala okusembyayo yentunda eyammwe bannakibuga, naddala abali ku Nasaroodi, embeera ey'ekifere. Obusiraamu tebukkiriza bufere. Okutunda kwonna okulimu ekifere tebukkirizibwa. Man ghashana falaysa minna. Omuntu buli watundira mu bufere aba amaze okuwa obujulizi obw'obulimba. Kamba weeyo okutunda okw'ekifere, mwe munsinga n'okukumanya ennyo. Muntu najja nga anoonya ebbaluwa agenda kwesimbawo ku bwa kansala, ng'ayagala ebbaluwa nti yasomera e Makerere, n'ogimuwa n'omuteerako ne stamp nga gwe oli headmaster ne principal ne rekita asayininze, naye nga kyonna kisoboka wano ku Nasa. Era eno street bagiyita y'abagezi, naye ate obugezi mu mbeera eyo, baganda bange, buno busiraamu. Naye omutanzize, naye message yange kanjagala ngibatuuseeko tusobole okuwona omuliro. Entunda yonna ey'ekifere tekkirizibwa mu busiraamu. Okusayiningira omuntu ebiwandiiko ebitali bibye n'omuwa ebbaluwa nga yafulumidde mu ssomero ly'egindi, wallahi ne bw'aba agenda gasa busiraamu. Noga nti ono MP we tunaamuwa ebbaluwa agenda kwesimbawo agasa obusiraamu, agogole ekibuga, alwanirire eddiini, tumuwe ebbaluwa nti yafulumira mu institution bweti. Kasita kakutanda. N'ekirala, obufere obuli mu ntunda ezo ez'empapula kwe kugaba lisiiti enkalu. Buli najja n'agula ebintu naga tuteekako ssente, nja zeeteerako, agwe mpa blanka lisiiti, n'ogimuwa blanka lisiiti okutali ssente, ye ne yeeteerako omuwendo. Kyaguze emitwalo 8 n'ateekako 18. Naddala abo ab'amasomero batera okujja gye muli, kintu akisanze ku price ndala naga nti atoteekako muwendo. Ayagala atwala eri ku ssomero abage nti nkiguze emitwalo 2, munnaye ennyongeddeko ze wampadde zaabadde entono, oba sente nakisanze ku muwendo bwe ziti. Ensonga eyo gye mukola tekkirizibwa.
oba omaze okujulira obulimba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakitwewaza yaga nti ala wa shahadata zur, bwe yamala okuharamisa shiriki mu hadisi emanyikiddwa yaga nti ala wa shahadata zur. Nabbi yayogera bwati nga yesigamye, naye bwe yatuuka ku nsonga eyo n'ata omugongo olw'obukulu bw'ensonga naga nti ala wa shahadata zur, okuwa obujulizi obw'obulimba. Yenna afaanana bwatyo aba amaze okuwa obujulizi obw'obulimba. Hatta abamanyi balagawala ku nsonga y'okuwa omuntu ebiwandiiko n'agenda n'afuna n'omulimu, baatuuka n'okulaga nti ssente zaafuna mu mulimu ogwo omuwadde ebbaluwa y'obusomesa tasomangako na busomesa, n'ebbaluwa gy'omuwadde tasomeranga nayo, si waayo, si bukugu bwe, ssente zonna zaafuna za haramu. Ebigambo bya Sheikh Muhammad ibn Salih Uthaymin nabisoma bulungi nembyetegereza ng'awa fatwa ku nsonga eyo ti ne ssente z'ofuna mu mulimu, naye ate waliwo abantu betuwa ebbaluwa ezo ng'ate ebbaluwa ze tubawadde bayimiriddeko obulamu bw'abantu ng'abasawo. Tunoomuwa ebbaluwa nti musawo, n'agenda n'agira abantu, n'akanika abantu, n'aba overdose, n'abakuba empisa ezitaliyo n'ebirala. Ekiddira ekisembayo okwewala sitiika eziramba ku bintu ebya haramu. Oba kuleetera omulimu nga gwe ali ku Nasarodi okukola sitiika ezigenda okulanga omwenge, you are not allowed. Kasita kakutaana n'okkiriza n'oyingira mu ndagaano eyo n'otandika okukola sitiika ezo, siiro ezo n'oziteekako, Nairobi Breweries, Mukumbu Kisaana, n'ebika by'omwenge nga bimanyi byonna ebya haramu. Kati bakuleetera batya akapande okakube nga kagenda ku loogi, era n'okakuba bulungi n'okateekako byonna ebibeerako siiru n'ozikola luga kyabasiraamu tukimanyi. Ng'era baganda baffe abamu bwe babayitira emirimu egy'enjawulo nga bamanyi gwe balagako gwa haramu, agenda kweyalinga kanisa ateekemu kamera zikole ki mpozi. Kasita otegeera nti kyolagako kya haramu tokikola. Temugaba lisiiti nkalu, oli kweteerako muwendo, togaba lisiiti eryawo eri blank, oli neyeteerako omuwendo gwayagala. Muwandiikire nti ekintu ogiguze $800, omuwe lisiiti. Ebintu ebyo nno birina obuzibu bwa mirundi ebiri. Kisookera ddala ojulidde obujulizi bw'obulimba. Ekyokubiri, senga omuntu akituusa gy'akituusa mu bakama be, ne bakwata lisiiti eyo ne bagizza, naga nti ekintu kino ky'otuguzizza kiribu ekiti, mitwalo gyaffe 2 giigino, ate nga lisiiti esoma kampuni yo. Okiraba nti netugenda mu kooti osobola okusasula ssente ezo, kyokka ng'ate oli yakuwa 8, omuntu ajja kweteerako akakadde. Ng'era baganda baffe ababeera mu masimu, muli basajja, mutera ogenda wali we batunda amasimu ku Mutaasa Kafeero, oyagala kugulira mukyalawo simu, omukange kange nti yabukadde 4, yabukadde 2, noga gwe mpalisiiti toteekako sente, giguze emitwalo 3 n'oteerako madamu 85, osooka namuwa lisiiti abugume nti kyomuleetedde kya bbeeyi, esingulidde essimu ya mitwalo 85 naye nga gwozitaddeko. Siraamu bwagaana embeera eyo, man ghashana falaisa minna. Baganda bange abasiraamu, nga bwe twetegekera ng'abantu bwe babeera mu sizoni, nga bagenda mu sizoni emalako omwaka, sizoni ya Christmas, tugyewale obutakoleramu busuubuzi buli haramu. Osanga abasiraamu bennyini nga beetabye mu kutunda okuli haramu mu sizoni eno eya Christmas. Oli n'atunda sapule, n'atunda Christmas tree, n'abeera nga yeetabye mu bantu bali. Omusiraamu omulaba ku dduuka atimbye Christmas tree, atundira ddala sapule kubanga alaba yo season. Obusiraamu tebukuganda kutunda mu season yebezze ng'era otundira ku kigere kyo. Bw'oba okoze stooka n'ebeerawo,
sizoni negisangawo. Ekyo obusiraamu tebukugaana nti era tunda emitwalo 2 bulijjo gy'otunda omala osibe waa. Tunda naye nga totunda biri haramu. Totunda biri haramu byeyawulidde bali. Niyo oba oli mitemi wa nnyama teme nnyamayo. Lekaga nti bulijjo ntunda kilo 5 kasazi weddewo nsibyewo. Bw'osibawo tebajja kulya walala. Gwe tunda nnyamayo. Wabula teweetaba mu mikolo giri. Nga bwe tulaba abasiraamu abamu akwataganye Christmas tree azitimbye, sapule azitunda, atunda ebintuntu ebyabali. Ebintu byonna nga byekuusa nga si bya ddiini yaffe. Ng'omuntu okutunda ebyawongo. Atunda endeku ez'embalabe, atunda ensiribe ezikozesebwa mu masabo, atunda embugo, atunda ebintuntu ezo esente ezo zibasuula mu bigali. Naye gwe mulimu gwe atunda emmindi. Naye gakimanyi ti ebintu bino bikozesebwa mu shiriki. Yatunda enkoko ez'ekkala ze baagala eri, era yakubuuza ogitwalawa. Bw'amanya gy'ogitwala agyongeramu ne sente. Entunda eyo tekkirizibwa mu busiraamu. Baganda bange twegendereze entunda ezitakkirizibwa mu busiraamu. Ziri entunda nga 21 obusiraamu bwe zaafunze. Njogeddeko ezo zensobodde, endala tulizisanga mu maaso eyo. Ki kye twagala mu message eno? Abantu okwewala obutagwa mu haramu. Bane tusobola okukolera mu halaali, Allah n'atugaggawaza. Naye ate haramu olabanga Allah akugaggawazizza, naye ate ng'olina akabenje ke weetisse. Twewala okutunda ebintu ebiri haramu n'engula eri haramu. Sooka obuuze obusiraamu bulabula mutya ku nsonga eno. Tuleke kulembeza nti yeye enkola ya wano. Tukulembeze ekigambo ekigamba enkola y'obusiraamu egamba ki? Allah ajja kuteera mu baraka akuleetere bakasitoma abayitirivu. Naye nga totunze entunda ya haramu. Sizoni gye tuyingidde, gye tulagamu, tugyewala oggwamu mu busungu bwa Allah. Tuleme kunoonya kuŋŋaanya, wabula tunoonye kusiimisa Allah nga tutunda ebituufu nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayagala n'omubaka we Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubeere ba mazima nga tutunda, tubeere beegendereza, twogere mazima. Bw'onooyogera amazima abantu bajja ggula, Allah ajja baleeta. Kyebulaba obusiraamu bwatunuulira omuntu n'obutatundira ku munno kyatunda, munno akyayogera n'abe kasitoma akyali naye omusise wano wali ebyalayisi. Jangu oyo oba akuseera jangu wano. Sooka omuleka amalirize n'oli then omupiiking. Hata olaba obusiraamu bwayogera ku mbeera eno ey'omuntu okubanga yalina ebintu n'abisiba mu katale ne bibula mu katale ng'ayagala yeefuga akatale alinnyisa ebbeeyi. Empapula n'aba nga tasobola kutunda riimuzi, n'ageezo riimu wano mu kiseera bwe kiti nga buli ajja ozigula asitunda, oba n'azireega bbeeyi okulemesa abazigula, n'ayagala yeefuga akatale mu kiseera. Obusiraamu bwayogera ebintu bingi. Gwe tolaba n'embeera eno abantu gye bakola. Oli n'ateega bannakyalo abaali badde baleeta ebintu mu katale n'abateega mu kkubo nga tayagala bamanye katale katambula kati, n'abibanyagirako eyo n'abibagulako. Tagaddayo weebake. Tojja kusobola nakasero. Kampala muzibu nnyo, n'amuteegereyo mu makubo nga tamukkiriza kumanya muwendo gutambula gutya, n'abimugulako ku ssente, ye najja ne yeefuga akatale. Olaba obusiraamu bwaziyiza ekyo. Kankube n'ekirala ky'obadde tomanyi. Olaba obusiraamu bwagamba omuntu bw'aba atunda nga yalina ebintu, bw'atasibaawo dduuka n'ateekako akapande, wano wokka osanga ebintu origino. Siriiwo abanjagala mu nninde, munno atunda kyakulinaanya, yagaliza munno. Allah ajja kuleetera abaguzi bo gye bali. Naye omuntu agenda n'afuluma mu dduuka n'ateekako akapande, bakasitoma bange mu nninde, wano wokka we wali ebintu origino. Kitegeeza omaze okulabisa banno abasigadde nti bo tebalina origino. Tubeere abantu abanjulukufu mu kutunda ne mu kugula nga tuli halaali. Allah ajja tugaggawaza ne halaali. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warḍa Allahumma an arbatil khulafa'il mahdiyyin hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم إعز الإسلام والمسلمين
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذل عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم.